abakwasa amateeka mu kesi nga banyanibwako poliisi bakeddekola ekikokodde okumotokeza naba kusasula musolo ogw'emitwalo 12 buli mwezi. Kino kiddi ekiragiro kya Pulezidenti Museveni kye yayisa ekyamufuna mpola otasasula musolo okusooka mulundi gumu mu mwaka nga ne takisi muzitwalidde. Ekiragiro kyayisibwa mwezi ogw'omunaana era okuva mwezi ogwo abatakisi bade tebasasula ensimbi 12 buli mwezi. Okusinziira ku kesi emmotoka ezikwatibwa ze zitannasasula mwezi gwa munaana n'ezo ez'ennamba empya ezitezinneewandisa mu kesi emu. Wabaddewo okulwanagana okweyuza engoye n'okusikaŋŋana ebitoogi nga kireesebwako by'omu paaka eno era bangi ku baddereva bakubiddwa bwe bayise ba kifeesi. Sente nyine sawa ya mitwala 37 fetuka na huko sasa mshauri yetu akalio msoro na huko sio msoro kwa mwaka batukwa fetwa isi wa msoro president anaje msoro feo bakubye si wa kama minister beti kama awambe president obuinza bwe twali kuwana kana miaka eji tuzo ndo mtwala 12 kati wali kuwana kana banyine mmanyimirizo msoro nimagati banna msoro gena gena mwaka msoro bajero ka msoro gana mosipu kusasura mu dembe obede bakwata otu office ya KCM nga bayisamu MP ebikonde nensamba gere banyi kwa dereva bakivumbidde era basizewo okunywa kyalina obugati mu kifo ekyokukola. Ku ssaawa nnya embeera eyongedde okusajjuka agwaba takisi bwe basize okugala enguudo ezimu eziyingira n'ezifuluma ekibuga nga bakozesa ebipiira emiti n'amayinja okuziza ekiduka kyonna okuyitawo. Wana ba flying squad batuuse ne babulawo okuyita abalizidde okuba amasisi mu bbanka okugumbulula abatakisi bayitewo. Embeera eyongedde ddala okwonooneka ekibaliza emmotoka za poliisi nga zijjudde abasirikale okutuukira okumukumu era nga DPC wa CPO Joseph Kaleke atuuse n'agezaako okwogera nabo ng'asiiwa nsaano ku mazzi. Olaba bwe tujja ne tubanyongola ne mutegeera nze kimpa okuvuma. Oluba abagoba batakisi bakkiriza okuva mu nguudo kyokka wakati mu kutambula basisinkanye kompo ya Pulezidenti Museveni ekibazizzaamu essuubi ne batandika okulekaanira waggulu. Mu kino Pulezidenti Museveni ayimiriza emmotoka ze mu kkubo wakati n'abawuliriza era nayogera ku gyebali nga basise kumulopera minisita Betty Kamya ng'abalisakanya era atuse n'okubalimya ekibuga. Pulezidenti abeetondedde olw'embeererwa n'abategeeza ensonga zaabwe azimanyi bulungi era wakubasisinkana olunaku olw'enkya zitunulwemu. Akanyola kano kano katuse ne mu paaka inateete ne kyengera mu kino mbasize okulumba bannaabwe ate bakola ate nga bo bali mu KDM. Ensanyalaze entambula ku nguudo okuli olw'emasika n'emityana olutalo lutandikidde mu paaka enateete era nga bazimiriza obutaddamu okusaabaza muntu yenna sikubuza ngenda kuziika bibadde bigenda mu maaso ng'abapoliisi babatunuulidde
embere sa yuse bategedde nti waliwo bannaabwe okuva mu paaka y'ekigina nti bali mu kusaabaza abantu ne babalumba era nga poliisi y'ekingera eze neeruzikiza. Abagoba taxi nga bakulimiddwa mu ssente wa Mustafa Mayambala boogedde ku mbeera ebatuusiza wano. DPC yakwataganye n'ab'ekibiina kya Kotesa n'aba KCCA ne bagula bakifeesi. DPC n'abakinga bakifeesi ne bajja ne bakuba baddereeva. Naye bana abo bakyali kugwa Kampala bo basolooza gwabwe tuke wapiso bansabe, tuke empigi bansabe, tuke mu kalungu bansabe, sijja kuba musolo.